Mukama waffe yeebazibwe. Mpitibwa Musumba Catherine. Nsinzidde wano ku Zion Christian Altar Entebbe Katabi. Twebaza Katonda ku lunaku lwa leero, lunaku lulungi, lunaku lwa mawulire malungi. Tugenda kuwulira kigambo kya Katonda kubanga kye kitunyweza mu ye. Era ekigambo ky'olwaleero omulamwa guli nti oli munywevu mu Katonda. Omusingi gwo guli gutya? Is your foundation strong in the Lord? Booluganda tulokoka ate ne tumala ne tugwa. Tulokoka ne tumala ne twenda. Tulokoka ne tumala ne tubba. Omusingi gw'omunywevu mu Katonda. Katonda ayagala tutambule naye nga tuli banywevu. Mu lugendo lw'obulokozi mulimu omuliro. Mulimu omuliro gw'enjala, mubeeramu omuliro gw'okubulwa, mubeeramu omuliro gw'okusaba ng'olindiridde Katonda. Naye wakati mu kaseera ako omusingi gwo guyimiridde gutya? Omala n'obivaamu n'ogamba nze kangende noonye ku 10 kanzireyo mu bwenzi. Ogenda n'ogamba munnange kanzireyo ate nkube ku njawulo gye nakubanga. Enewa Katonda bw'onywera mu Katonda kankubuulire embeera ne bwejja tekunyeenya. Tulina okuba nga tuli mu Katonda nga twesigama ku ye yekka nga gwe twesigamyeko. Bw'osoma mu Jeremiya 17:5 lugamba nti akolimiddwa oyo yeesiga omwana w'omuntu. Buli bwe weesiga omwana w'omuntu obeera okolimiddwa, era omusingi gw'ennyumba yo guba munafu. Naye affe abeesiga Mukama ne tumunoonya mu mazima ne mu mwoyo, omusingi gw'ennyumba yo guba munywevu. Katugabaneko mu kigambo ekiri mu Matthew 7:24. Ekigambo kya Mukama kigamba bwe kiti: Therefore everyone who hears these words of mine and puts them in practice is like a wise man who built his house on the rock. Buli lw'owulira ekigambo kya Katonda n'okifuula n'okikola, obeera ng'omuntu eyazimba ennyumba ku lwazi. Tubaddeko mu byalo ne tulaba ennyumba ez'enjawulo. Waliwo ez'essubi, waliwo ez'ettaka, waliwo ez'amatoffaali. Kakati mu nnyumba ezo ze tuzimba ezo, ekibuyaga bwe kiba kizze oba embeera bw'eba ezze, Oluganda otegeera ennyumba kyennafu. Kati gw'oli nnyumba kika ki? Musingi gw'ozimbiddwako gwa kigambo, musingi gw'ozimbiddwako gwa kusaba, musingi gw'ozimbiddwa gwa kunoonya Mukama. Fwano ku Zion Altar tuyigiriza abantu okusaba n'okunoonya Katonda. Nti bw'ojja wano ku Zion Altar onoonya Katonda nga ggwe n'omwetegerera, n'obeera nti embeera ne weebezeeyo gy'oli osobola golokoka n'osaba, osobola golokoka n'onoonya Katonda nga ggwe. Era ekigambo kya Mukama kigambye nti enkuba ne bw'eneetonnya, nti omuyaga ne bwe gunajja, kubanga ozimbiddwa ku musingi gwa Katonda, togenda kugwa. Embuyaga yegenda kujja, enjala yejja kujja, okubulwa kujja kubeerawo, oba endwadde ejja kulumba, oba omulaba ajja kulumba. Naye ozimbiddwa ku musingi ki? W'oluganda bw'ozimbibwa ku musingi gwa Katonda, oyimirira n'osaba n'owangula eyo embeera. Tuyise mu bizibu bingi ng'abalokole, oba nganze nze obulamu bwange mbadde single mother, ndabyeko ebiro by'okubulwa, ndabyeko ebiro by'okubanga abaana tebalina kyakulya. Naye lwakuba neesiga Katonda, ndabye obulungi bwa Mukama. Katonda akoze ebyekisa. Era bw'ogenda mu Jeremiya 17:7 egamba nti baweereddwa omukisa abo abeesiga Mukama. Bwe weesiga Mukama tonafuwa. Bwe weesiga Mukama togenda kunoonyeza kubeerwa mu bantu, kubanga abaana b'abantu bayiwa. Naye omusingi gwo bwe gubeera mu Katonda n'omulindirira, ofaana n'omuti guli ogwasimbibwa ku mabbali ag'omugga omulamu, nti buli sizoni obeera obala bibala byakukkiriza, bibala byakwagala,
bibala bya kugumikiriza emirembe ginabeera mu lusiisira lukasita omusingi gwe gubeera munywevu. Era tugambye nti but everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on the sand. The rain came down and the stream rose, and the winds blew and beat against the house, and it fell with a great crash. Tulabye abalokole bangi nga bagwa kubanga bawulira ekigambo kya Katonda ne batakinyweza, ne batakikkiririzaamu, ne batakikola. Kati buli lw'owulira ekigambo kya Katonda n'otakinyweza mu ggwe, ofaanana omuzimbi eyazimba ennyumba ku musenyu, nti kibuyaga bwe yajja yafuumuka n'egwa. Oluganda nkukubiriza ennyumba y'ogizimbe ku musingi gwa Katonda. Soma ekigambo kya Mukama, kitambuliremu, kikole. Bw'aba akugamba siiba, siiba. Bw'aba akugamba weegayire ku lw'abalwadde, weegayirire. Awo omusingi gwo guba gunywezebwa. Soma ekigambo emisana n'ekiro. Beera ng'osaba kigambo kya Katonda. Katonda bw'onna obanga omusemberedde, naye agenda kusemberera. Bw'onna obanga otambula naye agenda kutambula naawe. Ebiro ebyokulaba ennaku we binaatuuka, agenda kubeera wamu naawe. Era agamba mu kigambo kye nti mumpite mu biro ebyokulaba ennaku, nange nnaabawuliriza. Munsembeze mu lusiisira lwammwe, munsembeze mu musingi. Bwe mbanga munnoonya ng'ebiro ebintu biganye, munkowoole nja bayitaba. Omusingi awo bwe gunywezebwa. Katugendeko mu 1 Corinthians 3, 1 Corinthians 3:10 etugamba etya nti by the grace God has given me, I laid a foundation as a wise builder, and someone else is building on it. Omusingi gwo bw'otandikiddeko, n'abalala bagenda kujja nga baguzimbirako. Omusingi gwo gwe nga maama olina abaana awaka, abaana bo bakuliza mu musingi gwa kutya Katonda. Oyinza okuba nga oli musumba, ekkanisa y'ogizimbye ku musingi ki? Gw'amazima, gwa kutya Katonda. Oyinza okuba nga oli mwami, ng'oli mulokole, omusingi gw'amaka go guyimiridde gutya? Omusingi gwa famire ye wammwe guyimiridde gutya? Guli mu Katonda oba guli mu busamize? Guli mu bubbi oba guli mu bukuusa nga mw'ogutambuliza? W'oluganda nkukubiriza gwali eyampuliriza, omusingi gwo gutambulize Katonda. Ekigambo kitugambye nti by the grace God has given me, I laid a foundation as a wise builder. Bw'obeera mu Katonda, omusingi gwo oguzimba n'amagezi ga Katonda. Amagezi ga Katonda gokka ge gasobola otuwanguza. Abooluganda bino biro bya luvannyuma, nkukubiriza omusingi gwo gubeere Katonda. Ensi eno ejjudde emitawaana, ensi ejjudde ebisiyaga, ensi ejjudde obubbi, obusamize obujjudde. Kati n'abasamize balangira ku matiivi, ku marediyo. Bw'omusingi gwo bwe gunaaba tegunywedde mu Katonda, ogenda kutendewalirwa. Naye ffe abeesiga Mukama tuli ng'olusozi Sayuuni olutanyenyezebwa. Era agambye nti but each one should build with care. Ekitegeeza omusingi guno guzimbe nga weegendereza. Omusingi ogw'obwa Katonda gubeere ku mazima, gubeere ku butukuvu na butuukirivu. Oluganda Yesu anaatera okudda akusanze oli wetya. Agambye enkomawo kunona ekkanisa eriko olufunyiro, etaliiko olufunyiro na bbala. Olwaleero bw'ayingira mu musingi gwo ogw'obulokole gulimu enfunyiro, tereeza omusingi kati. Yesu anaatera okudda. Mukama abampeera omukisa.